ensonga zonna tuziyiseemu essaawa zino zonna zetuzite era netwesanga NEMA erina ebintu byerina okutereeza yadde twetaaga obutonde kubanga buprotectingiddwa naye era nga enteekateeka ekyalimu ebirumira bingi ebyetaaga okutereeza ebibadde bireese emigoso bano gino gyonna n'okubonaabona n'okubundabunda kw'abantu baffe ensonga zonna ne tuziteekayo ezimu ziri mu buwandiike ezimu tuzogedde bwomezi naye mu byo ebikanyiziddwako mu tteeka lino erya NEMA mu bye mulabawa mu kawaayiro namba 27 mulimu ze bayita district and natural resources committee no mu kawaayiro namba 27 mulimu gye bayita district environment and natural resources committee n'obuyinza bwayo functions ziri mu section eya 28 nga bammemba kuliko district chairperson ye road mayor n'abalala bangi nga district environment management committee zino ziweebwa obuyinza mu area yaazo okulaba nga ensonga z'obutonde zonna zibukolako era nga ziri wansi oba nga brother nga zikolagana ne NEMA kati NEMA ng'evunaanyizibwa mu tteeka lino okukolagana ne committees era nga yalina obuvunaanyizibwa okulaba nga committees zino ziteekebwawo nga tewannabeerawo kikolebwa kyonna road mayor ndi memba ba-MP bonna bamemba minisita waffe environment mu Kampala memba ba-MP bameeya bonna meeya Serunjogi n'abalala bonna bamemba town clerk bameeya executive director bamemba ffenna nga tuli bamemba nga executive director owa NEMA yalina okutandika process mwetulondera era yalina n'okubiriza okulonda naye ebbanga lino okuva etteeka lyakolebwa 2019 ng'akakiiko kano tekateekebwangawo ate nga kalina emirimu egyokulaba nga kakola ku nsonga zonna ezikwatagana n'ebyobutonde mu kibuga wano e Kampala twagezaako kateekawo wiiki ewedde naye era netwesanga nga tuli matigga kitujja enviiri ku mutwe waliwo omuntu eyajja naga nti akiikiridde executive director bututuuse wanaabiyeekana nagamba kubanga ensonga eyatuyimirizisa okulonda emukuzo nti executive director ono twatusuubira okujja akubiriza okulonda teyaliiwo yagambye naye kulonda yali takumanyi nti era teyafunyizibwa kutegeezebwa era n'okulonda nekugwa butaka n'olwensonga eyo tukanyiza tuddeyo tukole enteekateeka ez'okulonda akakiiko ako era twewadde obutasukka nga 15 omwezi ogujja Julayi akakiiko ako kabe nga kateekeddwawo ke kagenda okukola ku nteekateeka ez'okulaba buli kimu nti coordinating activities mu ngeri ennuŋŋamu eri mu mateeka ey'okulaba ng'abantu baffe tebamenyerwa bintu byabwe era mu kyo ng'ebikanyiziddwako nti akakiiko ako nga kakola emirimu gyako kajja kukwatagana ne ba local leaders kateeketeeke enkiiko wansi ku magombolola nga tukwatagana ne bammeeya n'abeerosi wansi NEMA ejje NEMA bwejja tutandike okutambula buli korido weeri Idi akkiriza nti waliwo areas ezitakyasoboka kuzzibwawo tulambule ziriwo ezikyasoboka okuzzibwawo nezitakyasoboka kuzzibwawo kubanga tubalaze nti kaakati mugenda kumenya n'ebimoolo ebiri mu lugogo wali mugenda kumenya zi golf course mugenda kumenya zi petrol station zebagambye ezo zonna Starbucks mugenda kumenya buli kazimbe gonna nagaha omutuufu waliwo ebitakyaddawo ebitakyasobola kuvaawo waliwo entobazi ezitakyasobola kukola ki kuddizibwawo kakati ezo zimanya otya ekyo tulina okuddayo ku grawundi kikoleko era ng'enkiiko ezo zakutegekerwa mwezi ogwa Julaayi enkiiko ezo ng'akakiiko kano ffe tulaba bwe zitambula grawundi eyo kakati mu kolido muno mulimu abantu mu zino zonna zebamaapinga abantu abalinze okusasulwa nga abali enakawa ewafa sipiika ono mukulu Liyombya ebekinawataka abekasokoso nga mulimu express no wali muyitamu express Entebbe no Jinja express nga yundule ino bakompensate balinda basasula ate NEMA gye bamenya abo kimiriziddwa amagirawo tiwagenda kubaawo kikolebwa abantu abo mayumba gaabwe
n'awalala mu areas ez'Ekawaala nga Kidiku bwayise Kawaala bwayise Kidiku ng'erinamu project ey'omwala gwa Lubigi mulimu abasasulwa mulimu n'abatasasulwa kakati n'abatasasulwa ng'ate bagala bamenyera mayumba gaabwe n'ekyo nakyo tukanyiza kiyimirizibwe bagirawo tebajja kumenyebwawo newalala bwayise 3 bo tebafunangana ku notice n'emu nti muveewo nti nnaku 21 era abadde beeraliikirira nti ennaku 21 zitandise okutambula ddala abe bwayise 3 omuluko ogwo ekyo tekiriiyo kubanga tebannabawa notice yonna era n'ennaku 21 teziriiwo bo bamakinga X nga balaba bakola boundaries zaabwe so si kugamba nti muveewo naye nga mu boundaries ezo era tukanyiza tugenda kuddamu tutuule nabo nga ffe KCCA ne NEMA tukanye ku boundary entuufu kubanga KCCA yakola boundary eyaayo ey'omwala gwa Lubigi ate ne NEMA nejja nekola boundary endala kale ekyo nakyo tukanyiza tugenda kulaba bwe tuddamu okutegeka boundaries ezo obulungi then mulimu abaleeta petitions zaabwe nga babawa notice ng'ab'Ekawaala babawa notice ennaku 21 ne babagamba mu nnaku 21 muleete okwemulugunya kwabwe mutakuleete bagenda kubamenya era wadde ku lunkenge nga bati tukanyiza nti yes baleese dda petition yaabwe era kansala waabwe waali wano petition eyo n'endala ezijja eziri mu kkubo tukanyiza executive director lyoteeka nga bwe ligamba ateekewo akakiiko kawulirize okwemulugunya kw'abantu abo nga tebannaba kumenyebwa era tebajja kumenyerwa okutuusa ng'okwemulugunya kwabwe bonna kuwuliddwa era si kyannaku nti 21 ze balinze so ebyo mu bufunze bye tukanyizaako naye nga Idi agenda kufulumya ekiwandiiko mu butongole ekyo batukanyiza akoleyo draft ey'ekiwandiiko mu butongole byonna bye tukanyizaako abiteeke obuwandiiko kubanga kale ffe twogerera b'e Kampala bafa bategese okumenya naye n'abewakisa abamenyebwa ettaka lyabwe lyasigalawo n'ebibanja bikyali byabwe ekyo tukanyiza nakyo nti ebibanja byabwe baleme bifiirwa kubanga omuntu afiiriddwa ennyumba ye afiiriddwa property ye ate n'omugala n'ekibanja kye kigenze mu mateeka NEMA terina kujjako kibanja kyo kale property yaabwe yagenda era n'ensonga bajja zikwatamu engeri gye bazikuttemu ng'abewakiso naye ebibanja bisigadde byabwe enkiiko bagenda kutegeka enkiiko NEMA ejje ne bakansala yes bategeke enkiiko NEMA ejje tukanye ti wano kino ensonga eno wano neeno so sikulaba zikuluuza nga zizima and among the issues resolved we must constitute the district or the city environment management committee as enshrined in section 27, 28 and 29 of the NEMA Act of 2019 because this is vital, it's critical in executing these operations, without which it's a integral part of NEMA and it has got roles to play within the law. So we have agreed that by 15th of July this committee should be put in place. Earlier attempts flopped because we do not have the ED represented and it's the returning officer. Because myself I'm a member, all the mayors are members, the MPs are members, the executive director of KCCA is a member, all the technical staff, rather many of the technical staff are members. So who would convene this meeting, who would preside over the proceedings, and who would serve as the returning officer to conduct the elections? It should be the ED. And indeed he recognized the fact that they have delayed to do this and he has undertaken. Within this time we have agreed upon by 15th July to kick-start the processes, superintend over the elections, and have this committee constituted, and we kick-start all the actions that are enshrined in section 28 of the Act. Other specific areas of agreement, they are in respect to the following. One, there are people in the corridors they are people who are in the corridors that have been gazetted or earmarked for road construction, like a Jinja Expressway. Those ones are largely in Nakawa area, Chinawataka, Kasokoso. And many of them are waiting compensation from UNRWA. So we have agreed the ED is going to raise a communication with the KCCA and the UNRWA
to establish the individual parties who are waiting for compensation, the affected persons, and therefore there shall be no eviction conducted in those corridors until that exercise is completed. The same applies to the channel, because there are people who are going to be, there are those who are compensated. It's a World Bank project. There are some individuals that were compensated by KCCA, and there are those who are yet to be compensated. So you can't tell who is who. And we have to do an exercise of evaluation to determine who has not been compensated and who has been compensated before any action is taken. And many of them are there. The other attendant issue, which has also caused the complications as far as evictions are concerned in UBG, is the fact that KCCA has got its own demarcation of that particular corridor. And the NEMA has also its own different demarcations, its own mapping. So we have agreed that we are going to do a harmonization exercise to get to understand the demarcations done by KCCA and those that have been done by NEMA. But going forward, there are certain areas where markings on people's houses, people were worried that the 21 days have started running, that any time the graders will be raising them down. No, we have agreed that no action is going to be taken because no restoration order has been issued against those people. And for those in the areas where they have issued restoration orders like Kawara, their petitions already made. Their council has filed a petition with the ED here, and we have also given them another copy. So the ED has undertaken to constitute committees which are supposed to review the restoration orders in accordance with Section 130 of the NEMA Act and take appropriate decisions within the month of July. All the petitions that have been filed are going to be heard and disposed of within the month of July, and then one way or the other they will be decided and they will determine the next course of action. In the meantime, we are going to harmonize or coordinate all the processes, internal mechanisms that are required to be handled by KCCA and NEMA internally within KCCA and NEMA before any other action is taken. No. We agreed again we also undertook to, after constituting the committee, to organize outreach programs, to reach out to the various localities, to establish areas that are redeemable and those which are irredeemable. The ED considered that there are wetlands which are irredeemable. And it's a very, very unfortunate thing, but that's a fact, that there are areas which cannot be redeemed. And some were mentioned like Lugogo playgrounds. For me, as the patron of KCCA, I would have loved NEMA to redeem Lugogo playgrounds, to raise down those structures. They are bring down. I wanted them to demolish Forest Mall. They should demolish Game. They demolish which other supermarket is there. I wanted them to demolish them. To bring it down in Munyonyo, part of Munyonyo. So there is a facility, golf course, hotel here, petrol stations, and what we wanted all that done. But he said, no, there are those which cannot be redeemed. And then we said, okay, if there are those that cannot be, how do we come up with a mechanism of establishing which one is redeemable and which one is irredeemable? Which formula do we follow? And it's the reason we agreed on engagements to be conducted within the month of July. We reach out to all these localities, including the areas of ghettos, because they are those which, like for example, from their mapping, they are indicating the whole of Ugwaise parish is within the corridor. That is totally unacceptable. There are so many people in that particular corridor. You can't erase down all those structures. You can't evict all of them. So we are going to conduct that exercise of reaching out to the communities, establish the areas that are redeemable and those which are not redeemable. Kasokoso n'ebirala. Ebitundu ebyo bantu bapimibwa already yonora erina okubeera nga bakompensatinga. So ffe tulowooza nti Kobaane erya NEMA ne yonora obutakompensatinga bantu baffe. Era ne batutegeeza nti tibagenda kugenda mu maaso na kumapinga oba kujja kubeera nga bamenya nga tebannafuna
kwebuuza okuva eri UNRA era sisuubira nti basobola okuva ku bigambo ebyo kubanga Idi yennyini wa NEMA kyatugambye era njagala okubeera nga nkakasa abantu baffe ab'omu Kinaabwataka Kasokoso n'awalala awayita ekkubo nti temugenda kubeera nga mubenyebwa kubanga tulinda compensation yammwe ebaweebwe muveeyo mu birembe naye tukanye tugamba nti waliwo ebitundu ebimu byotakyasobola kubeera nga oli claiminga nga wetland ebyo nabyo tukkanyiza nti nga tuyita mu bukulembeze nga tuyita mu nnambika ya NEMA ey'etteeka erya NEMA kawaayira abeeremu 7 tuteekemu obukiiko abantu beere involve ekisinza okubeera nga kitiisa abantu nti omuntu aveereyo wa NEMA n'ateeka X ku nnyumba yo X yo kogitera ku nnyumba yo kikuleetera okubeera traumatize tulabye abantu bangi nga atandise okubeera nga yejjirako amabaati ku nnyumba omuntu najja nga yatandise okubeera nga yejjirako enzigi ku nnyumba ekintu ekyo kiba kyabulabe nnyo naye kibeera mu mbeera nti abantu bano tebategeezebwa okujja obusono teka X nga tonnyonnyodde oyinza okuba nga ne X yeetegeeza nti gwe oli mu safe side tujja kukoma ku ggwe naye omuntu olwokuba nga alabe X ku nnyumba ye balandlords abaana batenanti bakyasasula mayumba ago balandlords abantu bataza okubeera nga badduka mayumba nga bantu bafuna ssente so tubagambye ebintu ebyonna bisooke biyimirire obukulembeze bubeere nga buli involved n'abantu basomesebwe tubeere n'enkola ennambike era ekyo tuli basanyufu nti tukkanyiza nakyo kaakati kirina tuletera okubeera nga tuyiwa omusaayi okuva ku bigambo bye twogeddeko awo ojja kulaba nga ebifo bitunya musaayi tube nga tulwanira abantu